Ssaabaminisita Robinah Nabbanja olwaleero awaddeyo Entebe Botanical Gardens eri minisitule y’ebyobulambuzi okugikulaakulanya etuukane n’omutindo gw’ensi yonna ogw’ebyobulambuzi nga batuukiriza ekiragiro kya pulezidenti. Ekifo kino nga kisangibwa mu Entebe Municipality ekibadde kiddukanyizibwa minisitule y’ebyobulimi, obulunzi n’obuvubi. Nabbanja era awerekeddwako minisitule y’ebyobulambuzi Kano Tom Butime ne minisita omubeezi w’ebyobulimi Mugala Martin, ategeeza nti minisitule zombi zirina okukolera awamu okulaba nga bakulaakulanya ekifo ekyo nga beesigama ku kiragiro kya pulezidenti. Bainvesita juzi twafunye bainvesita bangi nnyo, abamu bali mu hotel and tourism, so bafune bapatenalinga bati bo bennyini tebalina ssente, n'abo bainvestors ekifo bakikulaakulanya. Agambye nti ekifo era kyakusigala nga bakoleramu okunoonyereza n'okukuuma obutonde. Agambye nti mu ntandikwa y'ekifo kino baali bakuŋŋanyizaawo emmererezo eziyambako mu kunoonyereza n'amawulire agakwata ku birime ebirina okunoonyerezebwako. Twagala obutonde bwaffe oba bino bye mulaba ebya research bye bakoze abannaro bisigalewo, kubanga the two can coexist. Ani nabyo biyinza okubeera tourism attraction. Ye minisitule y’ebyobulambuzi Kano Butime asuubizza ng’ekifo kino bwe kigenda okulaakulanyizibwa kikole emirimu ebiri nga beeyambisa ejjinja limu. Research will continue, if not better. But we should also know that there is Namulonge, there is Kawanda, there is Serere, there is Rwebitaba. There are so many research centers in Uganda, isn't it? So really, Entebe Botanical is not the only. And therefore, there should be no need for worry. Director wa National Agricultural Research Organization NALO, Dr. Yona Baguma, agambye nti beetegefu okukolagana ne minisitule y’ebyobulambuzi bakolere wamu emirimu. With this development, we are looking forward to a situation whereby there will be synergies between tourism and research for humanity in this country. Atakulira Uganda Wildlife Conservation and Education Center Dr. James Musinguzi agambye nti bafunye dda pulaani ey'okulaakulanya ekifo. Action plan egenda okubeera nga eraga ebigenda okukolebwa ne budget eyeetaagisa tulabe nga tutandikirawo okukola. Entebe Botanical Gardens yatandikibwawo Abangereza abafuzi b'amatwale ng'etudde ku hectares 40. Godfrey Sempija ne Ismail Kasawa bakusakidde gwino ku Bukedde TV.